Amatendo eri abo abasobola okusoma sapuli eno n'amatendo buli lw'ogisomye, naye nga bw'oba tosobodde, sapuli esobola okweyimirira ku lwayo n'amatendo ne geeyimirira ku lwago. Amatendo g'omusaayi gw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo. Wano awasooka emirundi ebiri. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Kristo tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo we, ayi Kristo we. Patiri Omugulu Katonda tusaasire. Mwana Omunuzi w'ensi Katonda tusaasire. Mwoyo Mutuukirivu Katonda, Trinity Omutuukirivu Katonda omu, tusaasire. Ayi omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, omusaayi ogulokola, Tubikke wamu n'ensi yonna ennyanja y'omusaayi gwa Yesu Kristo, tusumulule omusaayi gwa Yesu Kristo ogujjudde obutuukirivu n'ekisaazisaazi, tusumulule omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, amaanyi gaffe n'obuvumu tusumulule omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, endagaano ey'emirembe gyonna tusumulule omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, omusingi gw'okukkiriza kw'Abakristo bonna tusumulule omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, Ekyokulwanyisa kya Katonda ekikulu kisumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda kisumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, ntiisa y'amasitaani tusumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, obuyambi bw'abali mu njegere tusumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, viini entukuvu tusumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, amaanyi g'Abakristo tusumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, nnyini kutaasa ekisenge ekyetoolodde Obukatuliki tusumulule. Omusaayi gw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristo, okukkiriza kw'Omukristo okutuufu tusumulule. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo Yesu Kristo, omusaayi oguwonya tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogutufuula abasiige ba Katonda tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo obuvumu bw'abaana ba Katonda tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo omudduukirizi w'Abakristo mu ntalo zonna tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo omusaayi ogw'oku ogu omusaayi ogw'okuzuula tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo ekyokunywa ky'abamalayika ab'omu ggulu tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo kikubagizo eri Katonda tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo amaanyi ga Mwoyo Mutuukirivu tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo okutayirirwa kw'abamawanga tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo eddembe ettuufu tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo kasana akeememulirira mu ggulu ne ku nsi tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo musoke ku ggulu tulokole. Omusaayi ogw'omuwendo ennyo essuubi ly'abato abatalina musango na gumu. Tulokole. Musaayi ogw'omuwendo ennyo, Kigambo wa Katonda, mutima Tulokole. Musaayi ogw'omuwendo ennyo, ekyokulwanyisa ekiva mu ggulu, Tulokole. Musaayi gw'omuwendo ennyo, magezi ga Katonda, tulokole. Musaayi gw'omuwendo ennyo, omusingi ensi ejjudde yonna kweyimiridde, tulokole. Musaayi gw'omuwendo ennyo, obusaasizi bwa Katonda Patri, Tulokole. Musaayi gw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, ensi ginaazeeko ebibi byonna. Omusaayi gw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, ensi giggule amaaso erabe ebya Katonda ebikusike ebigirimu. Omusaayi gw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, Tuyigirize engeri entuufu ey'okukubagizaamu Yezu. Twegayirire. Ayi omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogw'okulokoka kwaffe, tukkiriza, tusuubira era twesiga ggwe wekka. Tukwesengereza, nunula abo bonna abali mu mikono gy'emyoyo emibi egiva mu muliro ogutazikira. Taasa kati abo bonna abali mu kaseera kaabwe akazibu ennyo ak'okufa. Balwanireko mu lutalo lwo lw'ebikemo ebisembayo ebinene ennyo ebiva mu myoyo emikemi emibi. Bawanguze ate era ggwe wennyini ggwe oba obaaniriza mu kitiibwa kyo eky'emirembe n'emirembe mu ggulu. Ensi yonna gikwatirwe ekisa, era otuzzeemu amaanyi mangi, tweyongere bulijjo okukusinza n'okukubagiza omutima gwa Yezu omutuukirivu. Tukusinza, ayi omusaayi ogw'omuwendo ogw'obusaasizi. Amiina. Ayi omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, wonya ebiwundu ebiri mu mutima omutukuvu ennyo ogwa Yezu Kristu. Emirundi esatu. Ayi omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, wonya ebiwundu ebiri mutima omutukuvu ennyo ogwa Yezu. Ayi omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristu, wonya ebiwundu ebiri mu mutima omutukuvu ennyo ogwa Yezu. Tumalirize n'oluyimba. Abasobola era abalumanyi tuyimbe. Oluyimba lw'okwesingira ekiddibwamu musaayi gwa Yezu. Musaayi gwa Yezu, musaayi gwa Yezu tubikke emirundi esatu. Musaayi gwa Yezu, musaayi gwa Yezu, musaayi gwa Yezu tubikke. Musaayi gwa Yezu, musaayi gwa Yezu, musaayi gwa Yezu tubikke. Okusinza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu. Okusinza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristo. Tukusinza musaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu. Tukusinza musaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu. Tukusinza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu. Okusinza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristo. Okusinza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yezu Kristo. N'erya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Buli lw'osaba oteekako ekyetaago ekikyo, eky'abaana bo, eky'ab'eŋŋanda, eky'ab'emikwano, eky'abantu abatannaba basabira, eky'eggwanga lyaffe, eky'ekereziya, n'ekyo mwoyo ky'aba akufuuyiridde. Mwebale nnyo okwegatta ku musaayi gw'omwe.